Honorable Katabazi po Katongole mubaka we Kalungu East tulina ye era nga ayimiridde bwantogo ebigambo n'abyogera nga bwe birina okwogerwa era nga bwe birina okubeera olutabaalo lwe tulimu olwa okujja gino yewe Kaguta Museveni nakyemalira okumukwakkula mu ntebe si lwangu naye ate lwangu nnyo singa ffenna tunaasalawo ne tugamba nti ekimala kimala kino kisusse oba omulamuzi tweggyeko olumbulege kasooke nfune ebigambo by'omubaka abitugambe aye yennyini Katabazi Katongole atenzije people power our power erinnya Katabazi Francis Katongole nazi nkikirira abantu ab'e Kalungu East mukulu wange nakikirira West sebo president protocol ya nangi samwe kitibwa abazadde baffe mama na dalo omusomesa omujja wampi tasasobola kujja naye tujja kulaba abantu ba Katonda mwenna abali wano wabawo ekintu ekimu simanyi oba mwali mukyebuliriddeko abakulembeze abaasooka mu Uganda babawanga amanyi amapaatiike obote ne bamuwaka wenkene olw'okuba yali mukalabakalaba nga muyayeyaye abuzaabuza Amini ne bamuwa kijambia olw'okuba yatanganya abantu naye obono tumuweki kubanga byonna bigase yongerako n'okubba kati ndowooza tuyinza oba omuyita kanyakuzi kijambia era kawenkene so kati n'olwekyo tulina okulaba ffenna twegattira wamu okweggyako ekizibu kino nsaba obukulembeze bwaffe omukolo nga guno ogwa Frank leero nga tumusabira tukuteeke kulembe endala gubengayo okusabira okw'amaanyi ate n'abakulembeze b'amadiini bonna bayitibwe tukoleze kando kino nkusuubira nga kijja kuba ky'amaanyi nnyo waliwo olunaku ffe ng'abakatuli kirwetukkiriza ne tusabira abafunga bbiri ogwa November nsuubira nga esobola okuba ekintu ekirungi ennyo ku national level ne internationally n'ebigambo ebyo njagala okugazaamu essuubi maama n'abazadde mwazaala omuzira ate kyemulina okumanya nga muganda wange kojjange Kayemba Solo bw'agambye nti abaana ba Isirayiri baamala ennaku ana emyaka ana pulezidenti waffe ali emyaka ana bano bamazeemu emyaka ana ate n'omubbi abana ennaku ana mwebale nnyo mwebalire ddala ery'essuubi telibamala gamba weswaha bona Ayoyo Katabazi Katongole wa Kalungu East ensonga ze bwato ye wazikubidde nsuubira zina kye kizitugattako wenna muna Uganda wenna munakyukakyuka joli ekintu ekiriwo kati kyabutagwamu maanyi kyakumanya nti obuvunaanyizibwa buli eri ffe amaanyi gali eri ffe nze naawe n'oli buvunaanyizibwa bwaffe okutaasa Uganda yaffe buvunaanyizibwa bwaffe okutaasa ensi yaffe ffe tulina okwetaasa teri mulala agenda tutaasa okujjako nze naawe bwe tunaakalambira ne tugamba nti tulina okutereeza Uganda eno tulina okutereeza ensi yaffe tujja kukikola era ensi yaffe ejja kutereera yonna ebikolobero byonna Gino Museveni byazze akola ku baana baffe byazze akola ku baganda baffe byazze akola ku bakitaffe byazze akola ku bannyaffe byonna olunaku lumu bijja kumuddira bagamba assa munnekitala naye alifa kitala ate takulekera nawe tomulekera ennyanja kutomira kati Gino Museveni naffe tatulekedde era naffe tetulina kumulekera wabanga tatulekedde nga byonna bitukoze ebikolobero byonna bitukoze naffe tulina kwongera kufungiza akaseera akatufu nga katuuse wetunamufunira wepala nga naye atuwulira wepolo nga tunyiga ng'abyogera byonna ng'abimalayo nti bannange nze nakola kino munsonyiwe kati nga bannayuganda kkooti y'abantu etuula ng'esalawo b'emusonyiwa oba
emuwa ekibonerezo kyenebe muwadde bana musonyi wanti amuzeyi wakazi tumuleke nga tumuleka ngali abutaala nga ye yagalira ku landi eno ennungi eya Uganda bana agamba nti era tunaba tubiraba era tunaba tubitegeera ebinaaba biriwo naye nga kyonna mu kyonna obuvunaanyizibwa bubwo mu Uganda wange munnayuganda obuvunaanyizibwa bubwo wenna gy'oli okulanga ensi yeetereera tulina okulanga Uganda yaffe etereera tulina okulanga ewaka waffe watereera nga wabeera ewaka ewegombesa era nga ffe tulina obuvunaanyizibwa obwo tewali mulala okutereeza eka waffe tekigenda kuleeta muntu kuva bunaayira kuba tekijja kuba kyangu omuntu okuva ebunaayira mpozi nga twagala biddemu ngebyajeno mu 7 bwe yava ebunaayira najja n'atugwamu bababa n'atuwambako ekintu katulina okubeera nga tuli so ready more than ready okulaba nga tutaasa ebyo ebikyamu ebiza okutuuka ku nsi yaffe ebikyamu ebiza okutuuka mu ggwanga lyaffe era nga twetangira abo abatemu bonna abeeteeseteese okuddamu okutemula bannayuganda tetulina kuddamu kukkiriza munnayuganda kuddamu kutemulwa munnayuganda talina kuddamu kuttibwa munnayuganda alina okuweebwa ekitiibwa obulamu bwaffe bulina okuweebwa ekitiibwa era tulina okukuuma obulamu bwaffe embeera yonna ebbanga lyonna emirundi gyonna abo bonna abakozi b'effujjo abakozi b'ebikolobero abatatwagaliza abataagala Uganda baabawulira nga balumwa okulaba bannayuganda nga basanyufu abo bonna tulina okubeekengera tulina okubeegobako tulina okubeesammulira ddala wala bagende babeerere ddala ddala wala Uganda bajeesonyiwe bannayuganda batwesonyiwe ffe tukole ekyaffe ekyekigwanidde ekinaatuyamba ekinaatutaasa okuzimba ensi eno okuzimba eggwanga eddungi eggwanga buli omuli anaaba yeeyagaliramu Uganda eno nsi nnungi nsi nnyuvu naye olw'abakulembeza ababi ensi yaffe efuuse mbi buli w'otuuka binnya mu nguudo buli w'otuuka kasasiro buli w'otuuka obukubo bwe buti bulinga bukubo bwa mmese omusolo tuwa mungi naye nga tugutulaga kikyegukola bo bongera kuzimba bizimbe binene biringa zi hoteri bongera kugula mmotoka nnene eziringa mizigo bo bongera kuba bulungi bongera kwenyweza balwala bagenda mitala amayanja eyo nebafuna obujjanjabi obuli first class bantu basobola kukolawo obujjanjabi buli first class ffe batutwalanga mbizi batutwalanga bintuntu bwebanala bakubamu awagayiso bagevu so naffe tuli bantu nga bo naffe tulina eddembe lyaffe ery'okuba abalamu kati ebikolobero ebitukolebwako gyeno mu 7 si bya mulembe era tulina okubirwanyisa gwenna gy'oli munnayuganda obuvunaanyizibwa bubwo obuvunaanyizibwa bwange obuvunaanyizibwa bwaffe na it's a collective responsibility so kuuli wano Katabazi katongole kyagamba abantu ba Katonda mwenna abali wano wabawo ekintu ekimu simanyi oba mwali mukyebuliriddeko abakulembeze abaasooka mu Uganda baabawanga amanyi amapaatiike obote ne bamuwaka wenkene olw'okuba yali mukalabakalaba nga muyaayeyaaye abuzaabuza amini ne bamuwa kijambiya olw'okuba yatanganya abantu naye oba ono tumuweeki kubanga byonna bigase yongerako n'okubba kati ndowooza tuyinza oba omuyita kanyakuzi kijambiya era kawenkene so kati n'olwekyo tulina okulaba fenna twegattira wamu okweggyako ekizibu kino nsaba obukulembeze bwaffe omukolo nga guno ogwa Frank leero nga tumusabira tukuteeke kulembe endala gubengayo okusabira okw'amaanyi ate n'abakulembeze b'amadiini bonna bayitibwe tukoleze kando kino nsuubira nga kijja kuba ky'amaanyi nnyo waliwo olunaku ffe ng'abakatuli kirwe tukkiriza ne tusabira abafunga 2 ogwa November nsuubira nga esobola okuba ekintu ekirungi ennyo ku national level ne internationally n'ebigambo ebyo njagala okugazaamu essuubi maama n'abazadde mwazaala omuzira ate kyemulina okumanya nga muganda wange kojjange Kayemba Solo bw'agambye nti abaana ba Isirayiri baamala ennaku ana emyaka ana pulezidenti waffe ali emyaka ana bano bamazeemu emyaka ana ate n'omubbi abana ennaku ana mwebale nnyo mwebalire eddala erisuubi telibamala kamba weswa
Ndoza mulide Enaku z'omubbi zibaana. Gino Museveni bingi byamaze wano ng'akola bannayuganda, ng'akola abantu baffe, ng'alowooza ajja kuyitawo nakyo, ng'alowooza ajja kuwangula nakyo. Naye Enaku ze ziweddeyo, Enaku ze ziggwaawo, bannayuganda bagenda kufuna obwenkanya, bannayuganda bagenda kufuna ensi yaabwe, bannayuganda bagenda kweddiza obuyinza bw'ensi yattu, naffe tusobola okwetereeza, naffe tusobola okuba basanyufu, naffe tusobola okuba obulungi. Enaku z'omubbi zibaana, ana bweziti. Buli kimu kiba ana, kati nno ne Gen 7 ezize ana ziweddeyo. Kwa bulaba byabaddewo emyaka gye ana gyegyo twakyakirala kyayinza kutugamba. Okujjako tulina kunywera bunywezi, tulina kufuba bufubi, okulwana olutalo sematalo, twewonyeeko oba twegobeko ebinkekenke, twegobeko ebisiraani, twegobeko abatemu, twegobeko ababbi. Awo Uganda yaffe egenda okutereera, Uganda yaffe egenda okuba ensi ennungi, Uganda yaffe egenda okuba ensi egwanidde, era ensi ffenna mwe tunenyumiriza, ffenna mwe tunawangalira, n'abaana n'abazzukulu baffe, ate nga ffenna gye twagala. Tuyayaanira Amerika nsi nnungi, tuyayaanira Bungereza nsi nnungi, tuyayaanira German, tuyayaanira Canada, tuyayaanira Denmark, twagala okuba Abadeni, twagala okuba Abaswidi, twagala okuba Ababrazil, twagala okay yonna buli omu ayagala okuba kyayagala mu nsi ezo, naye nga bannannyini nsi ezo baalwana okutuusa ensi ezo we ziri leero okuba nga zeegombesa. Naffe kitukakatako okulwana ensi ziri yaffe Uganda okugifuula kye twagala ebe, naye ebere nga yeegombebwa, abaana n'abazzukulu basobole okuginyumirwa, basobole okugiwoomerwa, ate nga kijja kuba kale byebyo. Mbagala nnyo Donda Lugabana Mugereka, nsaba bankuumire, tujja kuba tuddamu ebigambo tubyogere atali mweraba.